Waliwo n'ensolo ya ate yali ewaffe yagimenya nze ati eyalina sente naye muzeeyi nga nemubi nnyo. Keti gyali. Nali ngenda muwasa nolongamba nti Kapere, kwata engatto yange obeere naye mubigere. Kapere nga tujja gibba. Ndaba wawa omukisa gundi onaani ani Big Eye. Nange mpandaako eddusu, muganda wange. Ye oyagala nyonyi. Nkugoberera nnyo abo n'omuvubuka lasita gwe wawa pikipiki. Oyo yagoba eboloka bwati nagigoba nina okuterayo enamba ku social media netambula namuyamba. Bobi, eryaddala nina abaana. Neze baŋŋamba wamalayo. Ani yakulimba? Baŋŋamba. Abantu balimba, abantu baagaliza. Baŋŋamba Kapere yamalayo, Kapere yakwata.